nze waliwo yannyonnyola ekintu bakiyitanga D9 kyabbawa kyali ku internet yawo oli yagamba nti kakati eno bagiyita sporting business. mpulira konze kyeki tati gwe tobeera mu Manchester era Arsenal bezanya ne Manchester waliwo emirimu mingi egigenda mu maaso awo era ezo sente zolaba lwaba baba bazikuttedda ne baziwa bannyini kampuni kati bebasolooza TV zino bweziti basolooza ne bakola batya kati mmwe muteekayo sente bo ne balyoka bagula omupiira ogwo kati nze ndi Uganda wane ekyaddondo ntunudde bwe nti omuvubuka yamalako essaawa nga 5 annyonnyola D9 kati yamala n'agamba nti kati mmwe mubeera mu D9 kubanga D9 mubuuza kyeki ti yali namba ya musajja oyo D yasalako musazi erinnya 9 yali namba ye gyazannya munnange omu ne bamulyako emiliyoni 10 eza Uganda ate nga yamala kulizayininga ku mulimu ne bamuwa akasiimo n'okwewola ne yeewola n'ebintu bye n'abiteekamu. How unfortunate. Tosobola kuŋŋamba nti omuyivu n'omukozi bamutuusa ku ekyo. Kyekimu era kyekyalimu bino nti kaakati ggwe omulimu gw'ojja kutuulanga awo oteekeyo buno obulango kati ku buli website bubeere nga bukoopinga naye kati ate okuba memba simanyi osasula simanyi $5 batandikirwako awo nawo bakibbiramu nnyo kakati ne batuuka ekiseera nga ndi naye ate bw'ogula emigabo 8 ze $4,000 $1,000 mu Uganda ya leero buli $1,000 ku miliyoni 3.7 kati ojugira nti bagamba omuntu afune miliyoni 3.7 abantu ne bazinoonya. Naye nze ndowooza kati abantu si babuyabuya nga bwe baali sina babuyabuya wabula we are lost kaba tutuuse ku bbanga nga ne bwe weebuuza ku Walusimbi abeera mu mwana oli gongambye akuŋŋaanya sente z'abanne miliyoni nyingi bano abagira teekayo obulango teekayo obulango ono ali mu D9 kati buli kintu kifu omulala ali mu crypto bababbye buli omu bamubba kati ne gwonyenyaako naye bamubba gwe gwayagala okuga nti gundi ye